kati ndi wano kutegeeza mukulu Museveni ne banno kyosiga kyokungula nze emyaka Katonda gyampadde girya na mukaago olwaleero nsusse emyaka gy'akazende eggalo Katonda gye yamuyitiramu kyonna ekijja ndiredde okgenda nakyo nisobola kuva ku nsi yange ekyo nkikugambye nabagamba banzika ttanda kiwambya kukola nsi emyaka gye nina gyegyo Mukama gyampadde kati ebintu by'okuntiisatiisa nga njogera ku nsi yange kyonna olunaku lwe tuba lututuusa nga Katonda atuusizza kijja kuba kituuse ebisigadde sibyejjusa byenkoze ku nsi kuno kuba nwaniriddde eggwanga lyange sina kyenkoze sibbangako sitemulanga muntu sikola ki nwanirira ggwanga lye kati gwe bw'osinzira Uganda n'okola amateeka ng'ojagala gwe okufunamu olw'omuntu ayimirira ku mutimbagano ayogera ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga ng'okozesa billions and billions mala okufuna omuntu oyo njala kutegeeza okootakoota mugaalo monde Nobati Mao wakoze amateeka gano ne mugagazeetinga ng'ensi ziri nnya so fanfunyeeko 3 kuliko South Korea eyewaliyo laptop boss UK wabadde oyagalayo oli oba mukyalawo simanyi sobola kusala kiga oyo omulamuzi gwe badde basibiddeyo n'oteekamu eyawano nze ndiwo myaka 6 kolokota kati wano ogenda kujja omusibe ekigwo oyagala okujjawo in the exchange w'abasajja abo ddeeyo kitegeeza gwe kennyini weetaaga kwebeereramu kubanga mu myaka gyammwe mwakwata emmundu nakugamba sisobola kuyiwa omusaayi gwa muntu gwe saatonda mwe mwatuuka mu ggwanga ne baba maakalu mwakwata mundu genda kutuligumbula baganda basukka mu kakadde akamu n'ekitundu ffe twogera tuli ku mutimbagano ensonga zenjogera nzongeredde emyaka 6 nga buli kyenjogera kituukawo ebiramuganye bukanye bikola kati mukkowe kiri ogenda okumpa waabira ogambe nti onsinziza omusango byenjogera tebiriyo nga buli kimu kyenjogera almost 95% bituufu ebiramu bireka bulesi ne butabikola kati njagala kulabako gw'olyoka ogambe nti olina etteeka mw'osobola okuyita ssebo njagala kutegeeza wano siriiwo mu bumenyi bw'amateeka sizzangako musango ndi kirini abasibe oyagala okukyusa gw'omanyi naye ekyo mutandise okukola okuddira nti n'ebigambo obugamba abantu abogera ku social media abatiisa mutandika okubakolera bio agreement nga mwagala kukwata abaana bali mu nsi ezo mubazze Uganda nze ngaba mukootakoota mugaalo monde nze nkugambye sirina kyenkya ekijja kyonna kijje nja bakalakata n'olunaku ndala mpise munkeberangako bankyali mulamu ekyo kibategeezezza era ensi yonna njagala ekitegeere ezo ddiru baazikoze ziri mu South Korea ziri mu UK n'ensi eno gyenjogerako essaawa mwentudde n'ekyo sikitya kubanga ebyange byogera kati ng'omusizi agula essiyani bw'osirika ofa ate bw'oyogera era ofa nja kusigala nga mbyogera mpaka ekirungi emyaka gye ndimu Katonda yansukulumya ku myaka gya nnyabo kweyafiira kitegeeza ndi magoba kulwa Katonda n'ensi yange tugenda kwa eyange ng'omuntu njala tegeeza bana Uganda mwenna bono baka njala bobawa wano Mr. Nobert Mao njagala ojje Nobert Mao Muhoozi ne Museveni njagala mujje naye ndowooza kansokenza nyeka video kano ndyoke mbawo baka kansokenza nyeka video kano ndyoke mbawo baka soko jjeko wano akwata mu video nagikwata mu tutulina buzibu akatambi kano Mao yabadde ku TV nayogera ebigambo bino Mao yabadde ku TV nayogera ebigambo bino ba foot soldier nabo abataddewo embeera mu ggwanga etiisa buli omu kati wogenda ku TV ng'owaana NRM oba owaana President Museveni n'oddayo mu kyalo bayinza n'okulabula eyo embeera nayo weeri tulina okugyogerako kati ba extremists abo tulina ba extremist abalina obuyinza mu gavumenti aba extremist kitegeeza nti bo bagoberera kye baagala n'amateeka tebagafaako kati ne mu sayidi eno eyagala okukyusa gavumenti abali ku nsonga ya regime change bo bali ku nsonga 2 ensonga esooka yakugamba nti Uganda eyina okulabika ng'eggwanga eriri ungovernable mu luzungu bakiyita delegitimization to delegitimize kitegeeza nti tetulina na gavumenti teyinza kukakanya mbeera kati embeera gye twandise ya state of anarchy
failed state kwegamba wabeerewo ekifaananyi ekyo ekijja. Kuba Abannayuganda balina okumanya nti omulimu gwa gavumenti ogusingira ddala gwe gw'okubeera ne information. In fact, government eyogera just 20% ku byemanyi. Kati nga ggwe government esobola okwogera 20% ku byemanyi ku Kaddu Mukasa. Nendowooza byebyo byemanyi. Naye nga 80% Right. Omukulu oyo ye Minister wa Constitution Norbert Mao era nga mukozi wa Museveni. Kano njagala mukasalemu era mukabunyisa ensi yonna kansubire nti Muhoozi otuuse Kitaawo Museveni atuuse ne Mao kenyini. Amanya gange gamanyikiddwa saagala googera. Mukulu Yoseri Tibahabulwa ne mutabani wa Muhoozi Kanyarugaba saako ne Minister wa Norbert Mao. Bono bakanjala baweereza naye nga ate Bannayuganda bonna obaka buno njala mu bufune. Nze neewo omulimu gw'okulwanira eggwanga lyange mu ngeri yonna esoboka nga sina gwe ntiiriridde era nkikoze nakati nkyakikola. Ensumuda nnyingi bagezezzaako okwagala okunzijawo n'okwagala okunkwata okunziza e Uganda n'okukola blackmail propaganda kunze naye nabagamba nze ndi immune ku propaganda blackmail buli omu leka n'ayogera kyayagala kubanga mu democracy buli muntu waddemu okwogera kyayagala. Naye bwetwogera olwalo kye mutaategedde kye njagala mbategeeze. Mu mwezi guno gwennyini wano bakasindika abantu abawera 6 nga bali batrackingers which nti mbamba tegede naye sikyalina budde bwabwe. Nzize mbabuulira buli kimu kye baagala okukola. Kati abajjukira obulungi nti eggwanga lyentudde mulimanyi saagala jjogerako. Bagenzi bafuna contract ez'enjawulo muli okuzimba ekisaawe ky'Ohoima kati babawadde contract y'okuzimba cricket oval babawadde no contract y'okuzimba oluguudo lwa train n'ebirala. Naye nga mu ndagaano ze bakola secretary mulimu erinnya lyange nga exchange kubanga Uganda terina kyesobola kuwa ggwanga lya wano. Nkidda mu Uganda terina service gye tosobola kuwa ggwanga lya wano. Exchange baagala kukolera mu exchange which is okay. Naye kati kambategeeze Bannayuganda mwenna ebigambo byenjogera mbyogera ku lw'eggwanga lyange kuba kinkakatako mu ssemateeka kubanga power belongs to people. Ekitwaza abantu ekyankwanzi kubasomesa kwagala ggwanga lyabwe nze kyenkola nkikola nga kiri mu mateeka. Wabula ate Museveni yakisanga kimulimu obuzibu okwogera ebigambo byenjogera eri Bannayuganda. Gye buvudde kati omwalaba omulamuzi gwe baakwatira e Bungereza nga bamulango omusango gw'okukozesa omuwala mu bumenyi bw'amateeka. Museveni n'akola ddiiru nti omukyala oyo baba bamukwata bamuvunaane bamuzze Uganda. Museveni yakola ddiiru eyo. Wabula Museveni mu kukola ddiiru eyo teyakola emu. Museveni yakola ddiiru ziri mu nsinga nnya sofa nfunyeko ensi 3 nga baagala okukola ddiiru ez'okukyusa abasibe abali Museveni babayagala mu nsi ezo nga babamuweereza nga n'ensi ziri simekye zigenda nga nazo zimuweereza abasibe abali mu nsi ezo. Kati yakikoze atya mu nsi ze baakozemu ddiiru zino muli mu Bungereza yabadde atagetinga nnyo oyo omukyala oba yeye gyagiridya oyo omukyala gwe basomye emyaka 6 n'emyezi 4 gwe yasabye bamuzze Uganda. N'agamba mulimu ne South Korea bakomredi abaliyo abakola emirimu gino mumanyi bulungi nnyo up top boss gyali n'abala. Kuliko eggwanga lyano lyentuddemu wano omuntu wazoganya gavumenti ya Museveni nze ndiwo. Bakola ddiiru nga mbalaba mu kusookera basooka ne bakola ddiiru ne zigaana kati bakola ddiiru nga mbalaba ey'okuzimba cricket oval. Kati na zino ddiiru ze baakoze ze baasayininze ez'okukyusa abasibe nange mwendi mu ddiiru ezo. Okitegera bulungi nange mwendi mu ddiiru ezo. Naye njala tegeeza mukulu Mao ne mukulu Museveni nti nze siri convict wano, siri criminal, siri muzi wa misango. Nga n'emisango ejanjeetekebwako gwe kennyini ng'osinzidde wuwo mu kooti nagiwangula era sina musango. Essaawa zino wendi ndi wano mu mateeka agafuga ensi yonna. Ogezezzaako okunsindikira abantu banzijewo wiki tekisoboka. Kati bw'ogamba nti bw'osindika minisita ne bagamba nti abantu abagera ku mutindo tebalina mugaso. Omuntu atalina mugaso ate ofuba nnyo lwaki okuteekamu obumbi n'ensimbi okumuzza Uganda. Oba omuntu gumugamba nti abakolera ate gumugamba nti abatuusa batya okuwaayo deals za billions and billions of money
muziwa abantu in exchange of that person baba talina kyakola ku government amatenda kyagituusaako. Kati ndi wano kutegeeza mukulu Museveni ne banno kyosiga kyokungula nze emyaka Katonda gyampadde girya na mukaaga olwaleero nsusse emyaka gyakazende eggaalo Katonda gye yamuyitiramu kyonna ekijja ndiredde okgenda nakyo nisobola kuva ku nsi yange ekyo nkikugambye. Nabagamba banzika ttanda kiwambya kukola nsi emyaka gye nina gyegyo Mukama gyampadde. Kati ebintu by'okuntiisatiisa nga njogera ku nsi yange kyonna olunaku lwe tuba lututuusa nga Katonda atuusizza kijja kuba kituuse ebisigadde si byejjusa byenkoze ku nsi kuno kuba nwaniriridde eggwanga lyange sina kyenkoze sibbangako sitemulanga muntu sikola ki nwanirira ggwanga lye. Kati gwe bw'osinzira Uganda n'okola amateeka ng'ojagala gwe okufunamu olw'omuntu ayimirira ku mutimbagano ayogera ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga ng'okozesa billions and billions mmala okufuna omuntu oyo njala kutegeeza okootakoota mugaalo monde. Nobody Mao wakoze amateeka gano ne mugagazeetinga ng'ensi ziri nnya so fanfunyeeko 3 kuliko South Korea ewali up top boss UK wabadde oyagalayo oli oba mukyalawo simanyi sobola kusala kiga oyo omulamuzi gwe badde basibiddeyo n'oteekamu eyawano nze ndiwo myaka 6 kolokota. Kati wano ogenda kujja omusibe ekigwo oyagala okujjawo in the exchange w'abasajja abo ddeero kitegeeza gwe kennyini weetaaga kwebeereramu kubanga mu myaka gyammwe mwakwata emmundu. Nakugamba sisobola kuyiwa musaayi gwa muntu gwe saatonda. Mwe mwatuuka mu ggwanga ne baba maakalu mwakwata mundu genda kutuligumbula baganda basukka mu kakadde akamu n'ekitundu. Ffe twogera tuli ku mutimbagano. Ensonga z'enjogera nzongeredde emyaka 6 nga buli kyenjogera kituukawo ebiramuganye bukanye bikola. Kati mokkowe kiri ogenda okumpa waabira ogambe nti onsinziza omusango byenjogera tebiriyo nga buli kimu kyenjogera almost 95% bituufu ebiramu bireka bulesi ne butabikola. Kati njagala kulabako gw'olyoka ogambe nti olina etteeka mw'osobola okuyita ssebo njagala kutegeeza wano siriiwo mu bumenyi bw'amateeka sizangako musango ndi kirini abasibe oyagala okukyusa gw'omanyi naye ekyo mutandise okukola okuddira nti n'ebigambo okugamba abantu aboogera ku social media abatiisa mutandika okubakolera bio agreement nga mwagala kukwata abaana bali mu nsi ezo mubazze Uganda nze ngaba mukootakoota mugaalo monde nze nkugambye sirina kyentya ekijja kyonna kijje nja bakalakata n'olunaku ndolwa mpise munkeberangako bankyali mulamu ekyo kibategeezezza era ensi yonna njagala ekitegeere ezo ddiru baazikoze ziri mu South Korea ziri mu UK n'ensi eno gye njogerako essaawa mwentudde n'ekyo sikitya kubanga ebyange byogera kati ng'omusiza abulesiyani bw'osirika ofa ate bw'oyogera era ofa nja kusigala nga mbyogera mpaka ekirungi emyaka gye ndimu Katonda yansukulumya ku myaka gya nnyabo kwe yafiira kitegeeza ndi magoba kulwa Katonda n'ensi yange tugenda kwabika.